to name and come Nabagamba mbu trade of style beba kutusizako olunaku lwa leero bahulala nabate babuze hulala family kati bakatanga bali ababedo kamala ki trade of stars hey banange wekanyi Kingjose no gamba si ya kawandi katosi ye director wako kebayise kicheche chifutule takanyamba banange mugale wawo mugale wa banange munansonye wanza kogerera ntidemu kubanga ne title nga tenaje erinya lyako bakayisa Amadda GA Walumbe mama nyabo Amadda GA Walumbe bagamba ti luno lugero lwa Buganda atenga lwa ddala bulukwatagana ne Walumbe waliwo omwoyo omukambwe omusi ogwaya gara okuwolera nga gutwala emyoyo gy'abantu kati omwoyo guli gwali agala baguze mugeyena gwajeema mu kujeema gwatoloka bannange wekai mu kutoloka gwajja kununa emyoyo egyali ku nsi muga ya faizo Kingjose siraje kyagulanye silver bannange wekanyi banange ziwano sister abiseko mukugagata Kingjose naye naberako kakati torekedde Amadda GA Walumbe era sinema ya Kingjose yaje kwasaganya katerega Muhammad yali director waswa Muhammad atena ina kibera munyo onagamba nga bola bawo kumutibuli omuperu vu kalivuka kaka mbuzi sinema jetutandise nene mayongeddeko kati wotunda wenkana wa waweza futi ya 15 abo tunda kibanja kiramba twatandika nono muwentu fulabo muwentu baburoka baba bayaye asoro kutunulira ati nakubala kati gwenkubye ntya kati mbuseko mbulire wotunda bwendeto mulguzi ekinana kyotunda asa tugange kalowoza laba no muperufu Webampe chinana asa tunga kuwadde umanyo kwechanga kati mukuru te wechanga ne wechusa kubamba manyi mutero kubanga muri batetenkanye kati kalevu kambuzi ye mumyufu kati bamaliriza diru tuba tuli yafu omanyi okubera ngo tuddawo otudde voti mu studio sirikiride oboli yao enduru Walumbe yali amaze okutuuka aine biwawatiro ddala nga gwe mukulu okola ki wano soko mpe ku mwoyo gwe gunyamba okumanya bintu alabye nzizaako yakuja kisakiro tagenze nakyo Walumbe twavayo ne tudde eno mukadde kano kati tulina ayagala ogula ploti nene ku laba nono ono atera okunywa amaluwa tebava ku maluwa kati ekyo yireka nawe kati oyo bamisa muga ya faizo yasinga okutya mu zi sinema za singo za nya kati kwolo yatula nono mulengero oyo mpavu talina wadde ekikumi muzungu muzungu aina watunda kati eri oyo omuguzi tumutwale eyo owulira laba nono kati ono ye kyoyagala okugamba ebbanga limaze tonesiga oyagala kubanga omanyira bumanyize kubanga nza moga ya faizo yali ali awo nafuna akasimu poloti yekyemmanga sigitunda ntunda yakyengulu ababuroka baba simati naye ono teyagoludde tatenda kuoja tatenda kunaba yayidde kati oli yakiriza kati kyetulina okukola waliwo sente zaffe singa nazino manya miliyoni 10 kati sebwavu aina wabali akasente naye akasente kakyaganyi wekanyi akugambye niko films Uganda yakituddemu abalaba ebina Uganda byonna byenjogerera mwebale kumpagira tuba tuli awo kati woko kati woko omanya omuntu atambula bwati omanya mukuzi oh baby oli otya munange kati oli waneno mpaka fumito omanya ayagala nnyo moga ya faizo yayononeka yasimuka
na adula zama omukazi tukola nebu omukazi gwo sura na yego siba na yekati usaze wo kubiranga alira bakazi kati magala mbere oyagala mbere ku mbuzi obakundiga omukazi azato mpulizanti mbere na ye mbere na ye kati sebwavu ye yalibona te baby lero sagala mundetele ku busente mkempuri dent waliwa omugendo tunda sagala tugenda fina mfuna zange ngandi yao kati sagala bino byakumpulizanti nze sigala tutumide omanyoko bera walumbe yasoka nato ekimironko aduka mutiti simanchi mugobye obani aze magambe bakaita Amadda GA walumbe ka sinema ketulaba ono muru tuba tuli yao kasifola becho ngumanya walumba atuse tanona mugale wao mwangu we tudeno ono yali okanambule ku kyalonda be busuti ne yalabika omachecho ekijja ntandiso kitya kubanga enfaanana yaakyo kiri nga gwe nze kasitanda becho ntera okwekweka kambeere wansi w'ekitanda munnanzi gino naye nze okubeera nga nkalaba tudde eno mukwano kasimuleko wano jajja wanaddira nga watukudde kaakati mukadde kano ono mutumaani oba kanongose kubanga tuba tuli yao jolyotya kabanda wali kabanda ye mwamulabyeko wano jali mu nyumba muyite tubeeko kyetuteesa okamuyite bannange labanno olubalu ono lulinga alinga yanywedde dda tonto omanye omuntu wa tonto tabula oyo moga ya faizo kati moga ya faizo laba empale gyayambadde oyo empale tebagikuba kikalu laba omuntu omanye omuntu nga muyaye olabira ku ngoye zayambala kolo yayambala empale bagiyita kasongo yaya kasongo ki kasongo yaya bagambye niko films Uganda na tei ebina Uganda mutandiso bira bamukibuga kyamwe abe Masindi abe Kampala abe Mbarara abe Mbale abe Soroti kalambe sola ku kumenya mawanga gundi ne bitundu nembi malayo mwebale kumpagira ye nange basubizo baba okubeeranga mbaletera cinema ensofu mu version zonna tuba tuli yao eye nga totetera kuba ya bantu bakulamu kwe kasola bo mutunga yabadde nga tonga eriko amanye wanso manyiranga wonti taina de 10 baby tali yo kojja yagenze so kojenze nkuvuze ko bagala kafumito ndiyo oli mkwano we bali kunyirira ndiyo mazitu gini kakati umanye chindesi alina engeri ya mwenyamu ya mbala kutuwala kwa auto labando kubatuwala auto oba ye yazikangwe za mkwano gwe kuhoro mkazi watu katuweko wetulaga mama omwavu esimu akubaza kiwani akakazi kagamenti yakolamu kyuka mutulabe nkwambalidde gwayambalidde nabana yamwambalidde tishati jakubye ekikalu tebaje kuba kikalu twabaine tudda kuona omumyufu kabamita kalivuka mbuzi kalivuka mbuzi ye muperufu we nkugambi nchaka mpesa simi nitu genda ku utosimi ono lambula tulambu deo kati tugenda kuwe tuagata tukwe mituwala ata evu kada atano eteke vye milioni ye chinana elugulovu kado makumi atano atano nkugambi buroka ndi. Buroka asoboro kuko za rozi kati kuoro fizo ya jia kwa zivono rozi tulaba temuli wa de na wantu wakalu wana wakalu temuli wa de vili dabano kalevu kachika mbuzi omu miufu wana kakakantu kano kalaba takasiji muli dine takasiji yola ba butuna jira bwetu titu yizo limirirwa kati cyo yino kola titwagala tutu jire uride abaye nabwo akoza weddero fatuvanze nabagami enti kasine abali yao ayo kali milioni 5 kali cha tugenda okola checho nti akata kengerije kali nti sika jimburunji tugenda kwa tugenda tema mwe tema abili abili nga chiwedde kati tugenda kubanga tutema tema ko abili abili kati bisigalide tutu tugenda kubanga tutu kati bava emu kadde kano ne badda wanino mukutuka wano baje batambula obatukoze tuti yao enkola si nungi enkola si nungi tuje tugela kutakiri tuyinza tuchogenda kutakango ate munafe twa mulisi bro kati ono wa malwa yayogera bade no mugaga fetu bade no mugaga sura etaka ade kati bya dani bijiramu kati bya dani obireta wano nga fetu bade no mugaga ebyo byanja tetwagala kumanya oliota mukwanu bajja banyumye embozi mukadde kano munangenze gwola vanna kusima da ondava
nsiganye sina de chikumi abagaga bubaleke tugenda nange mumwavu akaka sawadi no choka banange mwana gwe kitufu echo yaramugamba kati chikaka kuvulire daradara vono ntwali mbarara jaja tunamugamba tuti takaba inamuita kojja oliye kojja kankuvulire nze nkuvulira sagala alinenge ryasini ko tunyo tulengere twa white to yenali nga nziro nayo tunyo twa white banaye kati dabanno nze kankuvulire gwe gwe njagala ulide chovu manya ni ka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 k
kati kakakwagala nnyo labanna yagala munne kugambe tuba tuli awo kasita abagenda oi Walumbe mugale omo nyambe tayingire wa aba waluwe chajja na yee ngobererwa biki bino yasoka ya namagamaga natategera kimuva mabega andabikanda byebubi kingende atuka wano ekyo mugaga.